Boga, Zula, Amazwa, ingawa tichukula bulijo mbira uma kwa kani the unbogibogu guys like guys that you mama ondia bata buti buti watu kukuta bara bara kabisa nkuba to nyenyo e masaka so wana ngundo zo nazila bezisele na ichi lunji kwa zejo so tu sobode kwa saganya emiri moji nondu wano era nyumbi na moji juki la bulu unji nyo abata jijuki le nizi vili eva denga mune updase zemba denga zijankuwa so nyenda ziku jivize kuna inga sinaba tu pao nyenda soka nebaz avantu mwena mwena avantu laba abantu abamera Oman, abantu abamera Abu Dhabi, abantu abamera Qatar, abantu abamera wherever, America, Canada, Australia, ensizibera nyingi nyo banangi, Switzerland, sina sijestafunanga muko simu abantu abaserikali abali Somalia mbeba za nyumwe bali kubanga mutula muko bila nyama simu abantu abali Somalia abantu oh god Kenya Tanzania mbeba za nyumwe abantu abali Uganda namu mugaba no program eno iya singira program zenda so mbeba za nyumwe mwe bali ndala bera na mutasokola Derek wecho gutubira na ibwe twa kupata na okukuta naye kwetu singana naye bizivu tutambundezi ona tunyimaze ko tuli na mutasokola Derek so Betucho, betuli. So, abantu be Masaka, mwe wale nyo kwa nama, mutu aniliza ni musanyo, mutu kumi musanyo, banga yona yona, yetula de eno. Nga tuko na ni program za ndara zona zona, za kujo kula gavantu, ndara zili private, ndara za kule, mja zila ba. So, mbeba za nyo. Otherwise, njaga la batu alako, emabigaka, ebitu vaze, ebirendega vijabira mnyumbe eno, mufamire eno, wajiri hata andikila nawe, omanye, jetuva, weuni, si kukumanga kutusawa. Na wagamba, for me, I will fight for the voiceless. I will always be there for the voiceless, for the powerless. Njakube irao. So, katugena mflash, mbega wafi, mpajukize kwa katono nyo, then all of anima, tukomeo. Songa zeta kubere wafe biri bireke naye yagamba jajja che yamugamba che kirino kubera ya ayagala tukiriza dame lya tata we dame mvuta tundanga njita tundanga kakati chembuza mama yayi aina baganda ne balipo bafune migamu kwegamba yabagabanya akoli yabo bona noyo koja yagabana kubanga basenga ba mama bange je bali ne bakoje abanga abalala nete batukawo wano atenga mugana wa bamumanyi bamwagala nete batukawo yabawanga ngusa de bacha kakati nze walolo entuka ne bibuzo ne bine me byokubuza mama ye ebintu bino eddame bichi bwabira bakoko nabira bako era yabinyamba nanga tanna bako babwati gezako ngabwe nalwana ku Michael mukwano nkusubiza ngenda kulaba mami okulaba ngakola ki nga mami atelera tugenda kwasaganyiza wamu ne ba sister bo abali ebwero tulabenga mami akola ki atelera okay Nenda teweanza magumu kwa anu tanda watelera tanda watelera kutelera kukulabi chujia kula watelera chukwa saganya tulabi nyo nyo dingu mjewana mwani lisensonga juu kakale nyo desewe yeso kwa chindu wa mkama wana mwana mwana kwa akaba akabila chini Sonyi wakoja, bine bitu vya sibi ya kule, kawakuna, kuta mama wange, chechindese, oyagala muta, guamu liogu. Jee nini yita, yataka, yataka, yataka. Koja na woja direka, bine bitu vya sibi ya kule, koja direka. Wati mamota aga atuleta. Ute wafuna uu. Nafune wangi, nafuna luda wa. Wano. Agenda kufale bitu wa vileke, akadiye chechimu wanya. Mwenye atira agenda kufatina wikondoka tuweke nileza na ugenda kufa. Sisto wangi dala dala. Na yelu wakubanzi babu wawo kunza ala. Ate mkunza ala kwangi. Mzee wangi agendo kufa. Oyo ya mulikonga mkulachi. Gamudja njaba. Kakati mkumudja njaba. Bamuloga. Bamuunza unza. Nali ukako lidami. Olisi ya lia ino kukulachi. Ukusika sisto wangi. Chukulia. Zeni nalinyino kuveirachi. Umusika. Kumangu mkazi taswa kusikirachi. Nili wakubanga ba uchimanyo mtu wabanga ya kubele dembu ya kujanja wanga murwadi. Ate ye na mbogongo ni bako lindaka. Nuwa bazikwa ni bani ni bani ni bagama mbomu wala kolechi
Askeri. Non è vero che non è vero. Katindoza mutegede waje tuvude ni program zenu gana ya gamba bwemubanga mwagala ni smile comedy nga mwagala video you go to other channels here we talk reality here we talk people what they are facing this is the real truth people what they are facing so bwemubanga wala atanga tabi facing anga kwa you are lucky nyo na kulebili kwa mkona kulujiwa ulimanya tina stufu walimu mtu asula angatalide manjiku wakawa ungo ulima kama kaka tumanya tina mtu asole sula angatalide tumanya tina mtu asole ukuru mizugu wa mtuwe na ule mpeke sete zugula panado nanywa wa mazi bubanga mtu ifesi nga so bubanga tona ifesi nga kuchizivu tumanya so noru wa lero mbade ndiyao kama wange na uko vila kasimu nivanga mbaba netaga chitukunga njiza wano ulasonga yenju yoku bija abazadde gye bazima badde njagala ngena mu makage naye yafuto yo katankube katankube lulino za bunjukiro muyaye bwe yankwata so chokuja wano lwaliro munju tusikane ne mami mami achali mugonvu na yendo za jja kuogera tutandikire akunju ebijja family yo nawe sisinkanye simanyi lwaki omukyala taliwo sina manyaso ngati nga nagambye fena fena tubeerewo n'omukyala buli muntu yena abeerewo n'abantu family n'abalala baganye I wanted all of them to be here naye baganye bagambye muntu bakyayagala kubeera mu nsonga zino because ebyatuusibwawo byali bingi so bwekyo tugenda okukuta abantu bonna ng'obalaba mami ngenda soka tetuwuliranga ku kudoboozi ye bulungi era mwetemuwulanga so ngenda soka musabe ye abamuzeeko wadde akyali mugonvugonvu aha mami kyaleko nobulamu ibigambo byali bizibu mwana nasiyakinkola fulete ananga no kintu kiriwa kitono nnyo kyananga nange bandika buli kisiga nti nze naye leeta nineeteekawo seeteekangawo nze bandekawo nsigale nga nkuumawo bintu bino nenzikiriza nentuulawo nembikuuma naye ate ye mwainase ye yakiraba bubi ate ye ayagala kutundawo ate nga tebatukkiriza mami njagala tugende mpola mpola
because kati bwe nali siwulira nga kobigambo abantu bawulira nga kobigambo biva gy'oli njagala nnyo tunnyonnyole ono ono yakuddako so siza bwe yangamba kituufu naye ate byonna yabyerabira ono yakuddako okugwamulira kati ye ali awo ng'alowooza kutunda butunzi alowooza kugamba nti oba mutasobola kubeerawo n'obaako kyosobola okwekolerawo naye ye owaayo sente zamubeera kisimayo nze naali wange naliko najja nentuula wano bandekawo nange naye ate kaakati simanyi kyaliko kaakati kyenjagala okumanya golowooza lwaki taata yasikisa ggwe n'aleka bano abaana balenzi ile yalaba ati bagenda kusobola tuyinza kusikisa mwana gw'otumaze kujja ekyo nga mutima gwe naye olina okulaba nti omwana oyo gw'ojja naye ogamuteesa ki ogera kiriwa era yagenda kulaba tagenda busobola ate tulaba bwali mu kugamba nti tutunde atunde nze nveewo ngende katulabanga gyekiri naye kakati gwe mami wali owewaddeyo ofiirire ffe mazima ddala ofiirire ebintu kati nina nina okufiira okukijja nina okuuma okubanga nange nkuze bwe tolaba nti n'obulamu bwali bugenzi batabiddemu banaabidde naye nga sinaba nakutuuka ku brother onjagala nnyo okutunuulira ggwe gwe lwaki wava mu maka go n'ojja wano lwaki wafa eri gye wafumbirwa lwaki omwana omuwala nawe ojja wano olwanira ebintu ate mbirwanira nze najja lwa buyinza lwakuba nange banzikiriza nje mbere wano walimu okwonooneka ebimirengo ebijja nkuumewo mbeerewo n'abaana bano be nandize ndabirire ate be banfukira ekirala kati era emunange kadiye sikyasobola sina bye nsobola sina na bye nkola ebiri awo naye kati naye nali nzikiriza nze gye mbeere wano neebaka enkuuma ebijja mbirongoosa n'abantu abajja n'abaana balala abajja nga bajja nga basangawo omuntu olina okusigaliraawo kakati gwe wali wewaddeyo ofe ofe olw'ebintu ng'ogaanye okuwaayo ebintu gwe tomanyi sino simanyi nakumanya baali bakunyumirizaako embeera gye waliwo wali bantu baali bikunyumiza muwala wange yanyumiriza yabikugamba yanyumirizaako nabimanya ebimuto bijjukira gwe sirina kyemanyi kati owulira otya kati kati ntetedde nja kuokulya ndyako kyendidde ekitono omwana kyasanjiiza nampa kyampadde nendyako sigane n'ateeka eyo ayongerera obudde nandeetera nampa fulunako n'ebweru naye neekomyawo naye nsaba amazzi kenali sisaba naye nsaba akamere kenali sisaba naye muyita kyenali sikola kati mpulira nga otwaye tugenda tukoma kati ananziramu simanyi bambi omwana oyo yakukaabira nnyo akwagala nnyo because yakaaba amaziga gonna yakulwanira ekisembye yewaayo obulamu bwe omwana oyo olw'okuba gwe kakati bali baganda bo abalala bobo lwaki gwe bo baliwa simanyi nagye baliwogenda babona baatyawo oba baatyawo oyo omwana lwa nga yawera nnyo ng'agamba nze nja kumutta atalaba nzize engulu ate ajja wano nga aswala swala kati akutya yaswala okulaba oma mbuuzaako atambuuza aita obulisa n'agenda ok ndowooza kati omulabi wazula mazima tobadde towulirangako ddoboozi eriva mukyalo njagadde yemukake mubuuze nga tetunaba nagenda wala program liki lwaki kyavaku ekyo because twawuliranga baŋŋamba ngaomuwala we yagezaako tunyumiza so kati tugendagenda ku mwami sebo ng'otuleese wano era gunkubidde essimu gubaddewo ndi bubi buzibu ki nze nkutya sawo luli katonzite ekyali kimbuza nakitegeera
Mani ebyo byenkooye. Mukazi wange. Era sikyayagala kubiwulira mbu ekyabikiriza. Mumpulirize bulungi. Mukazi wange eri yange. Nampakire kumutuusa ku ekintu kye nakola. Gw'omusajja. Omusajja ongamba otya mbu omukazi yali akubuziza. Omanyi nze bino bannange bye saagala okuwulira. Ebintu simanyi naba boyfriend wange sente nanziba, simanyi gundi. Ebyo bye saagala simanyi gundi omukazi yamba. Gw'omusajja omukazi akuwabya ati. Omukazi yambuza naani tuba ku kisenge, sente ne bamutwala mu kimu kigenda, omukazi wange yamuba simanyi yamuba. N'omusajja wange akusigala ensi. Ensi bwe kiri? Ensi. Kati okalya byali. Okimanyi kino naawe. Brother, I know when you're wasting. Njagala omanyi wangamba nti nno tekikwatibwa nsonyi oba abalabi bakulaba oba ogwo ne wanyamu kati kasooka embalage ki kye wali kasukeba kaflash katono nnyo. Negendereza oyinza kunkola wegendereza kacyari kojja wange okuva n'olwaleero n'abaana we bali nabo bajja kubona agenda kufa tumuzike njawulekwani asosemukyali mukitenga bukyalikivemungakutaye mama omutambule nze muloga okimanyi nti nabantu bakulaba era nze muloga nze muloga ekyo sisobola kirumamu era olwaleero okimanyi ekiri ku mwama wono kijja kuddira ttaka kyona tukimanyi fena tukimitwalibwa atakimanyi ngaabafamire mama we ekimusa ttaka wabanga mugeza achite achite katukolele twagala tata bana yasalawo okukola business awo bana babituddemu babitege wangu abakuwa wachaka okukujja nyo muze tekitegeza mbo yalino okukola ki yalino sika oyina myaka emeka emyaka ndi mwasa tumunana zinjagala senti aline myaka tumbuza na kubuza bya mwana oli mukulu okusinga myaka 38 ndi mukulu mugaso kiriya uchududu mwe mujo mola mamula byayogera kati ekyo kye wannamungo mwewanidde mwewanidde mwewana ate n'ekyokubiri musanze ngenda tosanze nga nsibawali obugwa bw'engatto nkyakatambulira mwewanira mujogo n'otso kakati saazi bwoŋŋamba otya mutteyegwa sigwewanisobola kujja mumanyi nabi mubulamu bwensi ani yali abikola iye aliwo nga tomulina tozeekifuuka kasayamanyi esente ziweddewo buli kimu kisanyeewo maka gange gona negagwa negagwawo kazi nange bananka mwe abantu abalina eddoga erisinga busibu mwengamba mulina eddoga erisinga manyi mpulanga ne program enembowa serious I'm being bored here because sipulanga oba mukulu wange alina gye yagenda ne bamunyonya nze nali mutambulirako ne babyenziriza byonna bye twakolanga kati simanyi nensaba nsubira anamuwenjuli kati buzibu ki saabazina bwofeesinga obuzibu bwefeesing famire yange gye yatuma sinjina baganda bange bonna bonna simanyi wagirali kati munyumba niyo mubunzirukire w'omuntu w'abaganda bange tebakyanjira
Mutabimuria, Guarda, Ne kati go kinzo cho mukaza veri ayi bila mufamilia mwa bahule ya wuli go manyingo obulumi bo tunzi za kubaganda bo bonna kati bo baganda bo bonna na wa mwanguka baganda bo bonna ba wa mwanguka banduka ono yantira liwo kati bolabe bwa fanana na be nakuje watusa ku bantu ayegwe bo no batoze mu magezi kukeera ncha no ngamba mutu ni mama wa mwe ntu netaka si cha bya Non ho detto solo che non ho detto.
Bati kintu echi. Bina bintu bya family. Mama lwa genda kera kufa. Ate wana akole nyingi na bintu bya family. Sina namba ya simu kwa sababu nafunga sina wadi nchula kumwenye jiwa wangu kia kwa nani wa waganda wa mwana sima kuliro mungu ya genda kwa hivyo sina mungu ya sina namba ya kaka tukuroza abandu kwa watu sako mbladi kwa watu sako kukamu kwa watu sako kukamu kwa watu sako kukamu kwa watu sako kukamu Tatuala kuhulu, mwadze unachali, nungu uli kwa yongeta Wadatule, tachari na maji Waluma, wainu nubula mwwee, wainu nubula mwwa banavantu Kwa sababu ya nabla mkazi wangu ya sigo kumba Wainu mwini tatu Nangu wei ya tatata wa kwenye mzeju mka mka Kekati kwa wanga Kwa wanga Sige ya ino kola, ngini nari wa mtu Mwa wanga ya fuli, mbako wangu kuna hati wali wali wa gazachi Kwa wanga ya wanga ya Io la malo più la loro, non si sta mai si bravo, mi sta la mina a caruba. Ma non lo puoi, vuoi pagare? Ne caranno il cuda. Vuoi pagare? Wangamba? O in tu, was which it turned out in Amalo, Bogi da Kukuma. Muganda, non vuoi Muganda, si già tu capa la loro. Catavana muve, o yon casa, io fa. Aino kufa, ata ina choge te Kale kange miranda miru Choma nyi Mkulage kwa Waina kulaga kwa, waina kulaga kwa Mkulage chiri wa chitanda He? Sebu Oye gara mtatesa Mkulage chiri wa chitanda Mkulage chiri wa chitanda Mkulage chiri wa chitanda Mkulage chiri wa chitanda Sebu osa, osaga Osaga Mkulage wa mkubi ya mtu gulamu Hei Nsirise Aa Yoli kwa vidyo Yoli kwa vidyo Yoli kwa vidyo Sebu Njega la babu za chika Osoro utatuka Kampala Nkubuza Osoro Niza utatuka Kampala Onoza nesaka mwende Kampala Kakati ya moto kangenda jivuga speed Kutuka Kampala Wawa wepa kakale Katukulabe Ngenda kukula wawa utuke Kampala Adenga nivugira speed chukubi kuchinamu Mwende kwa zino kwa wame mwalewa wafana na Ayo mwende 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 kila ukutisa tisa Mwende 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 Wagi ndari ya maa yunga yunga sima Mtuwe mbisa na ufirupo ya mpata ni mboga Ndole mifuruka? Ndole mifuruka Wakati vya bimbo ni ya uye Ndole mwari mngambi sija tuka Kampala Saatu mka mkawake? Kamala na utuke wa komiyo Elasi komiyo? Komiyo Eroba la gando na tuke Kampala na mkuma mga ni mula msiles Ye mtuke nji Osoro utatuka Kampala Nkubuza Osoro Niza utatuka Kampala Onoza nesaka mwote Kampala Kakati ya moto kangenda jivuga speed Wawa wepa kakale Katukulabe Ngenda kukula wawa mtuke Kampala Adenga nivugira speed chukubi kuchinamu Kuhangi nene ligambio yagabi yitwa gambanga Kakati mkama wangi Gwogenda tunulote mmaso gawa Utunulira Guloza wangi na kusanyo Ndilabu namba tunulira nene wala Dala mwala wangi yanka Echaru Yanka abidira Nuna angiri da kukumpeo direct na uologa sister Gumulinga todda muko magezi Sibonye chari kindiko Mwendo kia nziki mwini ufa nina sinari Mwana kazi uwanu wabati Enani kisasi Atinaki nisara Mwana nimetole kwa kusisara na masomu Nyo Nasa sina chini Sina chini nina kongama Mchizo ile choyo ile mwana? Mde sagala na mwana wakogo mtu mwana kama zika zaike kwa tunawa kukawo Tunu ila mwana wange heka wakogo Mbela yunaji na ita mpula iye Mde sina wako wakala mwana wakogo ndi Ibango wakwa yuri na ita kone mbila vila nasuni wana yungo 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 vizile mwishu Mwishiruchi nika wano sada wana mwishiruchi nika Ojilaba Ojilabi Tati dino dogo Hey hey Chori kwa chimanyoza baisa wochi Baisa wochi Progo zula mazima Mba wade e banga Chowali banga Mwuke nda kutate Banga teliri yo Sewe banga teliri yo Nanao hizo utatumpa Pasuko wade banga yo kubela kumusi Na yeri yafe teliri yo Kati geta kari waliolua nina kwa hivyo Genda diyo sanyo Check music Sì, ma che ne abbiamo?
Omulabi wazula mazima chetunye ndo kola abantu wanogina soko bawe mwakadde ise mami bwali batedde bali batedde tujja koma na koma mbere ni subi ata tulira ni subi nganze wango ba tumanirira byaffe musi no fanye nesigazo bugagala isi todda mukunyumiza mu bantu banenga abantu bebana abantu bakula katoswala swala kuswala kuswala tokusa kusikusi ngoko onona kutaka nkutta Gwenkugambi olizo konga nawe na sawa busawa inzo funa accident ngo de Kampala ngagwa funza ngoga nyiri kwe kaingira mu nsonga zo tamanyi ne mazo ya gogo katenga nawe wereta gwo mama acho tamanyi tambula genda yo neje abo ikintu kya singo kunyiza ye kitango okufa atine bantu ala mu court kuletaka tino musango ne gone musiba sagala nkosubi sagala nkosubi ngagwango ba oje so kobone bone ko Ujeso kubone wone ko Lansonga mwomate mwonye wonye Tosola kumanye bantu kiba itamu Ujeso kubone wone ko na utestinge ko Pei nyeyo Pei nyeyo ulida Pei nyeyo na wajulida Kati wakwela matoina kusajia buka Ndiwa mwuzi Oli mwuzi Ati yeira checho kena tandika Yensula mwuzi kiza Paka ujo kuchanyo Mwisi nala na kwa Yensula mwuzi kiza Ujaji nsuli na mudara Ochaji suli la mudala kwa manye bango ni ya mara wasi Sista, sawa msini O manye bango lidi ya mara kaka Kwa ya nipenda Kato ya fili wake yo peyo Oja ni fili wako Nchocho chuko ulide Nime zaidi yiko sista Sina Nyevo ya gano kondai Oinzo nizo gena nungamba Tino zina gata ya gano kondai Sì, Mwende soka kuleke Tuwewe chukwa Mpulide Mwende soka kuleke Mwende wana mtu kudia wa family Mwende wana na wanyo wanyo mwachimala Kwa liya wangisubila Tuwa chikwe ya ikwala Siku wa ikwala Nesubi uyebari na wangatika gambi wangina Kazu wangira kwa liya wa kisa family Mara ni kwanza ni kumama shimba ni mbamu ni mtu waki Tindia uwe kia Shaina mbimu
Program Zura Mazon Tesokola and Wagana to Munada was about Sonya, so get a question. We're gonna soak off feeling your pain, you know. We're gonna soak and communicate a money into Okuto Montu, Governor Gavalani, Takavali, Nina Bajida, or Smangapo Basica Smangu runs so Montu with Takoyaga Kuto, Montu with Takoyo Gaga just because of her. Or just facing a woman in nature, facing a problem, so as well, Madame Kakande, or no money yet packed with two money at no Awani when you age mother. Madame Kakande to the Mutter Sokola deck, online media jelly, then Uganda, you get a jelly, get a YouTube, the Kusima, the Kugamba, online media, then subscribing, go on away, name to every day. So, Mammy in America, so okay, a Kakane, a Busungu, and a sister Wangu, denying. Yeah, never done that. Everybody was saying that nobody was Jordan to your miracle. I will go to Jordan now. I'm a second for him. We're going to go to the world. We're going to go to the program. Zulamazma, subscribing. I'm going to go to the program. Zulamazma Express. Until next time. Bye bye.